Mwaka gwa lukumuru nda chenda mumunana ekitongole cha Kampala Capital City Authority kyatandika okusoloza omusolo ku bizimbe wa muna amayumba agapangisibwa era nga kino kyali n'ekigendererwa eky'okukunganya omusolo nga gwa kuyambako ebitundu mweguva okukola ku bizibu ebimu gamba nga emyala kasasiro wamu n'ebigwa mu tulubeeryo wabula okusinziira ku bakulembeze mu kibuga Kampala guno tegukoze kye guyina kukola era nga kino kyava ku bantu abasindikibwa ekitongole kino ekya KCCA nga tebalina bukugu mu kusolooza musolo guno ate nga tebalambuluddwa bulungi mu mateeka okusinziira ku mmeya w'e Kawempe Emmanuel Sserunjo gibano baakozesanga ebiwandiiko ebikyamu ekyaviirako okugerekera abantu abamu omusolo mungi ekintu kyagamba nti tebajja kukikkiriza omulundi guno subira nti abantu abateeka okujja mu Kawempe okubala ebizimbe bateeka okubanga beba abalambikiddwa mu mateeka ng'etteeka lya property rights lyagira kyokubiri abantu bateeka okujja nga bagenda nju ku nju ekyokugamba nti bagenda kukozesa data gwe balina eyali omukyamu buli kiseera omuntu ne bw'oba ozimba nnyumba ennyumba bw'ogizimbira ku musingi omufu eba nfu kati olwaleero gamba nga bakikkiriza ne minisita yakikkiriza nti okubalibwa kw'ebizimbe okwakolebwa ku mulundi guli kwali kukyamu then tetusobola kukapitalize nga tusobola kukolera ku ebyo ebikyamu ebyakolebwa abantu bange mbagamba enkya n'eggulo wateeka okuddamu okubalibwa ebizimbe kizimbe ku kizimbe okusinziira ku mmeya w'e Makindye Ali Nganda Mulyannyama agamba nti guno omusolo gw'amayumba gulina okukola ku by'enkulaakulana mu bitundu mwe guva naye we gusoloozebwa ate gutwalibwa mu kitavu ky'eggwanga ekintu ky'agamba nti kikyamu ono yeegatiddwako omubaka omukyala owa Kampala Shamim Malende okunnyonnyola butya etteeka kye ligamba ku musolo guno ebintu bya paterensi bikyali buzibu n'okusinziira etteeka bwe ligamba kubanga omusolo gwa property rents naye twalibadde tugusoloozezza gugamba ebitundu byonna kudda mu bantu kuyamba ku service omuli okukolekitinga gapeji service ng'eyo naye zonna zigenda mu terekero lya wakati bantu bakomplaininga nnyo nti omusolo guno guli waggulu nnyo ate nga ne bwe guba guleeteddwa tegusoose kubeera nga gusomesebwa ffe nno ng'abakulembeze amaloboozi agava mu bantu baffe gagamba nti property rights zino zandibadde nga zigerekebwa ng'emisomo gisoose okuteekebwawo era n'abantu ne basomesebwa bulungi ate n'ekiseera ekigere ne kiteekebwawo ekyokuba nti emisolo gino gigenda kusoloozebwamu abantu ne batabagwangako kiyiifuyiifu okubajjako emisolo gino wanono mmeya Ali Nganda Mulyannyama wasabidde etteeka lino okukyusibwa okuwa amagombolola amaanyi okwesalirawo butya ssente zino ezisoloozeddwa ku mayumba we zigenda okukozesebwa era nakola ki etteeka likyusibwe eyo komiti etandika okubeera ku magombolola kubanga olwokati ennyumba egenda okuzimbwa ku makya bagiyingire eyingire mu sisitimu nga kkooti egenza okuva emaki abantu bayingira kati buli lukya abantu bazimba amayumba ne babagerekera ne bateekawo okwemulugunya so nze suubira nti etteeka balikyusa obuyinza budde ku magombolola ku magombolola wennyini bwaba babeera kkooti egyo naye olw'okuba nti kati kiri tuleeti naye nga nze kyemmanyi ekinyiga ennyo abantu y'ensolooza y'emisolo ensolooza y'emisolo yekyanyigiriza abantu landiroodi tumusanzeewa ng'omupangisa tasafalinze kyekisinga obukulu era bano bagamba nti guno omusolo gukyali waggulu nnyo ate era bantadde mu tteeka mayumba ki agatalina kusasula musolo guno mu kibuga Kampala kyekyokuba nti emisolo gino gyetaaga ne gikendeezebwa giri waggulu nnyo ate tubeere kiliya tulambike bulungi na mayumba ki agalina okulonda okutoola emisolo gino n'agaliwo agatalina kugutoola era ani oyo avunaanyizibwa okusasula emisolo gino n'ani atavunaanyizibwa kubanga tulabye nga mu kuteeka mu nkola abantu bangi balugendeddemu ng'ate tebalina buvunaanyizibwa ku nsonga eyo ebintu bya paterensi bikyali buzibu n'okusinziira etteeka bwe ligamba kubanga omusolo gwa paterensi naye twalibadde tugusoloozezza gugamba ebitundu byonna kudda mu bantu kuyamba ku service omuli okukolekitinga gapeji service ng'eyo naye zonna zigenda mu terekero lya wakati Senkumba Brian, Kura Channel 44, Regulo.